Miechika chembwa yemu ku team ezigenda okwetaba mu mpaka ezebika by'Abaganda ez'omwaka guno ezigenda okutandika okuzannyibwa ku lw'omukaaga luno n'omuzannyo ogw'okubaka. Enginiya Lule Lwanga Charles katikkiro w'ekika kino agamba bafunye obudde obumala okweteekateeka obulungi era akakasizza nga bwe balina ttiimu kabiriiti egenda okuvuganya okuwangula engabo omwaka guno. Embwa nywevu, embwa eno si yeri eyakuba goolo ze bagamba 16. Embwa yafa. Embwa gye tulina olwaleero mu bawala n'abalenzi y'embwa gy'ojja okusiitaana nayo. Era be bawadde embwa balina okukimanya nti be bagenda okuzannya nabo si bantu baakusaaga. Empaka z'ebika by'Abaganda zaatandikibwawo mu mwaka ogwali 1905 era empaka ez'omwaka guno zigenda kubeera za mulundi gwa 50 nga zizannyibwa. Empaka zino zaatandikibwawo n'ekigendererwa eky'okuzuula ebitone ssaako n'okugatta abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Enginiya Lule akubirizza abazzukulu okuwagira ttiimu yaabwe n'ensimbi basobole okugiteekateeka obulungi. Bakubira omulanga Mwami Richard Kakonge mu kikuubo, abo mu kikuubo awo wonna wonna muli bangi. Lawrence Mulindwa owa Kitende, Haji Maseruka oyo wesiga, abantu abo bonna bonna mukunge abantu baffe bonna bateeke mu nsawo y'ebyemizannyo akasente. Mulundi guli twasamba bulungi nnyo era twebaza abo bonna abatuwa ensimbi. Tusabana guno mulundi twongeremu ddala okuteekamu amaanyi mu kuwagira ettiimu zaffe ey'abawala n'ey'abalenzi, at least tubenga tusobola okutwala engabo this time. Omuzannyo ogw'okubaka gugenda kutegekebwa ku kisaawe ekya Ssettendekero owa St. Lawrence nga Dr. Sarah Nkonge Muwonge, omumyuka wa ssentebe ow'olukiiko olutegesi nga yavunaanyizibwa ku muzannyo ogw'okubaka bw'annyonnyola. Njagala buli kika n'ebitaazannya luli mbikunga nti bannange teri kwekwasa. Tuli ku St. Lawrence University nga 2 era abagenyi tugenda kufuna bangi nnyo abanene. Ttiimu y'ekika ky'Engonge ye yasembayo okuwangula empaka zino mu muzannyo ogw'omupiira ng'ate ye yasembayo okuziwangula mu muzannyo ogw'okubaka.